Ate ye mwatu omukulu Bobi Wine olutuuse mu ggwanga erya Uganda atandikiddewo we yakoma kyaddaaki alumbye abantu be aba National Unity Platform oba bayite ababaka omukulu ono n'abayisaamu akabbo okukakkana ng'omusimbi gwa bukadde 34 mwatu gusondeddwa okuba nga te beeyongera okugyayo bannayuganda abali stack wali mu UAE ku PROJOURN Media nagamba video sooka nga nogilike kinga ate mwatu nojulira mpaka lweggwako olwate nobanga okomentinga endowooza yo abali wano e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain tubagamba moli big nyo nabali e Uganda tubatumirako ku mukutu guno ogwa PROJOURN Media. Yes, omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine yeyongedde ate mwatu okubanga alumya jeno yoweriti wabura Museveni omutwe oluvanyuma ate mwatu olw'okutandikawo campaign yokuba nga kumiyoba na Uganda abali stuck oba abali stranded wali mu UAE countries oba cities. Mumbere yo omukulu Bobi Wine nga yakatonya okuva saidiza wali mu Boston ate mwatu yayiseko kukachiko ke oba kachiko kabwe aka NUP oba jite secretariat okuso